Anze waso Emmanuel amugamba mutya mwenaje musinzira mwebale nyo okubanga mutugoberera mukolo mulimu gwa manyi tubaagala nyo tubaagalira ddala yes okay onakulwa lero azili enaku z'omwezi mwenda Oktoba nja kwagaliza mwenna abazaliwa kunaku lwa mwenda Oktoba nyina mikono gyange ebiri miramirira okuli Faith Lazy Kaweza. Happy birthday, sweetheart. Then, no muto, Ruth, baby Ruthie. How are you doing? Yeah, baby Ruthie. Ndabira mami Daisy. Omgambi. Emma, awatumi demu yembi. Happy birthday from Emmanuel. Wachi mbatumi deko, it's because muzali wane Uganda, era mukula ne Uganda. Baby Ruthie ye mutototo, ate Faith Lazy ye mukulu muko. Anyway, happy birthday. Mwenaje muli nga mwenda Oktoba. Yes. Kakati njaga tuogereko ku Uganda. Uganda at 58. Abasinga ekigambo independence muchiwulira naye abatemuchiwa nyo makulu oba kya losing a meaning. Katono nyo tujja kudde tuogereko katogereko byafa byafe. Uganda kyekitwefumitiriza what is Uganda? Oba who is Uganda? Uganda nyafe ne bidale bagamba ha lwaki bamuita ha motherland. Anyway, Uganda eno mukusoka yafugibwa abafuzi ba matwale mu biseera bya 1881 ku 1914 mu Africa muno Africa yonna waliwo kikunda ow'okuwamba obuyinza naddala abafuzi ba matwale batuzingako nga bakulembeddwa Kingere Okoti, owe Belgium, ya wabasoma kumuchita Scramble and Partition for Africa. Ebisele hivyo, ama wango ukuli mungereza Belgium, Portugal, Spain, Italy, na abalala Germany, France. Webazinga kwa Afrika eno, nebaja uli omu, nara miku kubanga yega vile Afrika, nga wali inga, abega vile vivanja. Bano, batula, jibatula, nebaga katugele mu Afrika, ate tulabe ekyokola obwekitegera ne bagi ne batuzingako era Africa yona yazingibwako n'esalibwamu omuzungu zeyita colonies ne protectorates okitegeera ife twagenda okunzika nga Uganda abungereza yetututte kyokola twogera luzungu era nebyaffe byoluzungu gye biva then abanyarwanda eyo France doza yabetika abatanzania omujama nagituwala abanakenya era bungereza nebatuwala wane Congo ewa kabira aba Belgium aba vita aba village bebaji twala so emyaka eyo jonna twajimala tuli under gye bayita colonial rule obufuzi bwaba matwale era fefsere ebyo twali reporting our queen e Bungereza ba queen Elizabeth bano bebali batukulembera ngekindi bakifuga so bali nga batufuga era nga ene Uganda tulina ba colonial agents babo twafugiwa nga ba governor mubajukira nga governor Andrew Cohen ono eyawangangu sasekaba kamutezo okubiri mubijukire bisere bazaye okwasinga okumanyikibwa governor Cohen n'abasigadde batukulembera nga bakolaboratinga ne ba chief oba ne bakatikiro abali ba ku ground basapo lukagwa amanya abagabane nabo ye gava bakakunguru amanya bugava mwabo bebabu kwakolagana nge nnyo ba ike musazi nawe bebakolagana nge nnyo n'abazungu bano nolesho watu kala katokuve mo hamwe kugambi ogwalu kumulunana kinana mugumu okutuuka alukumi mu ruenda mungaga. Amawanga gasinga mu Afrika, gata niko kufuna independence yago, wakati walukumi ruenda atano, nengaga mweta anao, range yu, ya revolutioni, oba revolutioni ya leze, oluvanyuma ruembira nye, enyinji. Amawanga gama mu Afrika, gato kufuna independence, omwali mwoku yu omusai. Gabo ngene Tanzania majimaji rebellion yu, yali mwoku tingana, wa Tanzania yawe baji funila kunyono, mwomujema ni ajilemede. Bogende Kenya baina mau okitegeera bujja ne waffe abantu nga kabaliga babanyisa nnyo abazungu omukamwe bunyoro omuge ani Ssekabaka Mwanga baakuba ekikopo wano ndiko n'okubeera nga baba tuwala eshishirize eyo okuba wangangusa oba okitegeera era ffe wano kale twakutetwa ebyenda we twabirimu nnyo era tetwafa nnyo twakozesa nnyo peaceful ways omwali okuforminga political parties nga zi UNC Uganda National Congress, which you can see by IKM Sazi, the UPC, the DP,
zalabika nti ekintu zichikuba paka twafuna independence yaffe. So independence yaffe bwetyo twagifuna mu mbeera 1962 ng'olwo tumaze okulaga nti we are ready okubeera independent, nga tumaze okuteekawo embeera aga nti obufuzi omutwale tetukyabwetaaga mu ggwanga oba okitegeera. Era bajjajjaffe abo baakola omulimu gw'amaanyi nnyo, tuli bajjukiranga emyaka n'emyaka abaakola to make sure nti Uganda ebeerawo, bamito Noboti the grandfather of Uganda, ba Ike Musaazi okitegeera, Ssekabaka Muteesa owookubiri n'abalala bangi bayimirirawo nnyo to make sure nti Uganda erabika nti efuna standing over. Era mu 1962 yes wali ekololo twasobola okubanga flag eyabangereza gye bayitanga Union Jack yes yaliro wat yateekebwa wansi, ate yaffe eya black yellow red newanikibwa mu bbanga ng'erimu akabondo k'eŋŋaali, lyali ssanyu jereri eryabugaana eggwanga lyonna. Era yali wind of change amanga genjalo gagenda gafuna 1961 gafuna 1962 1963 amanga maji gafuna independence zaago. Era ne tubanga tuva mu mikono gy'abamatwala abo, newankubadde twabavaamu naye bingi nnyo byasigala nga biri mu system y'abazungu up to date. Tuli independent naye ebintu bingi nnyo ebiraga nti Uganda is not yet fully independent. Tuli independent just by nature and by rule of law ndowooza. Okubeera tumina president, mwina prime minister, tuina system efuga gwanga n'ebintu bingi tukyabe reportinga ewa queen oba okitegeera, bintu bingi tebinnakyuka. Ng'ensoma yaffe education system tubesingira ku yabangereza, tululimi tubesize ku lwabangereza, commonwealth heads of neck ebintu bya commonwealth tukya reportinga eyo oba okitegeera. So obwaffe 1962 October lwali lunaku lwa byafaayo nnyo mu byafaayo bya Uganda. Era lwa byafaayo buli lutuuka ng'omanya Uganda esajja kudde, buli lunaku lutuuka olwaleero tugattako omwaka ku myaka gyaffe. Okuva olwo tuzenga tufugibwa abakulembeze ab'enjawulo, era nga Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri yeyasooka okukikwatamu n'atufuga n'atukulembera. Milton Obote n'amuwamba okitegeera, mujjukira emmundu yatokotera wa mulubiri nkuje nkagamu omukago, n'amuwamba n'akikwatamu Obote n'akikwatamu n'akivulumula na munamajewe n'akimuwambako Idi Amin Dada owokitegeera. Kati okuba ku Idi Amin Dada Idi Amin Dada Tanzania yamutwalaganya emisinde ng'agiyiikiriza nga President Museveni 1979 ayambibwako ttiimu yali nene nnyo bafulonasa bangi, nkambi zali nyingi awo zali zitabula ekikopo to make sure nti Idi Amin yavaako obwokitegeera. Bayambibwako nnyo omugenzi Nyerere we Tanzania ono yasinga okukwatizaako abasajja bana baliwo kati, ne bakuba ekintu okuva 1979 wakati wa 1979 ne 1986 bapurezidenti abaliwaawo kuliko ne jjajjange Mulamba ti jjajjange taata wange Mulamba okitegeere, nange nva mu lubona bapurezidenti baganda bange temundabira wonnange awaawaawo first family awo nange nvaawo nnyo okitegeera. Kati awo twalinawo bano wammanga ndooza, twalinawo Kitookero Lutwa, twalinawo Obote tuyakomawo, twalinawo Paulo Muwanga okitegeera, twalinawo Binayisa yoyo omuguye president asinga okubeera omugezi mu baali bakaddewo president Binayisa bakifugamu kolinaku zebakifugamu. Ni tufuna awo thedi ni President Museveni so far 1986 up to date oyo ye azo tufuga emyaka emingi, azo tukulembera emyaka emingi President Museveni. Then omukulu Idi Amin Dada Field Marshal which is Konkala n'akikwatamu ye namba 2 myaka gye 9 ono atukola kasi emyaka muganda wange bona gye bafuga banagifuze rumu ye Museveni otufuze. So bwe kutyo bwe guli owekitegeera okuva 1986 up to date tetukisanga ku mukulembeze, era ekigambo Museveni ne Uganda bitambuliramu bitika so ekigambo Museveni omanyira otyo president w'eggwanga okwekitegeera. Wala abaana be nasomanga nabo nga Basudani bangamba for us we thought that Museveni means a king bubali bamanyi Museveni ye mukulembeze wa Uganda, ekigambo Museveni kitegeeza kasaba kuyita Museveni obeera president. Kati nga babanyi tebapresident balinga batana batufuzeemu awo ninga abayita ba Museveni, kumbi Museveni muntu owokitegeera. So
Bwatu wabadde Uganda bwetu sofeyo jeva netuka wetuli obwokitegeera abasinga abangi majority y'abantu bali mu ggwanga bakala president yo bw'oba tosukka myaka asatu mu nana ekyo nga in fact yes bw'oba tosukka myaka asatu mu mukaaga musanvu awo tonalaba president mulala mu byafaayo wakalabawo kati abasinga obungi bali wansi wa myaka egyo obwokitegeera ekyo kye kiri majority y'abantu bali mu ggwanga 70% tebannalaba ku president baleka mumba wasi asuka ku president Museveni. So bwetu bwekinaye mu lugendo lw'emyaka ataano mu munaani gy'eggwanga lino gye tuliko gye celebrate mu lunaku lw'enkya bingi bye tuyiseemu ng'eggwanga bingi bikulaakulanye Uganda bwe yali mu gyenkaaga si bweri kati population wise abantu baweze bangi nnyo balyabuliza emirundi ng'ebiri ebyenfuna bikulaakulanye economy ekuze believe me or not ebyensoma byakyuka ebibuga bigeze technology akyuse mu byempeereza buli kimu Uganda ekyuse 58 years down the road Uganda has changed record eriwo nti okubeeta afuna obuyinza obwa independence paka leero tetukyusangako ku bukulembeze nakalulu tekibangawo nti walo president avuddeko mu ddembe buli abadde avaako badde bamutwala lanchaji obwokitegeera kubadde kuwamba muwala Obote ng'awamba Mutesa Idi Amin n'awamba Obote kati abasigaye ne bajja nga bewamba okitegeera so tetufunangako ku peaceful change of power mu byafa by'eggwanga lino buli abadde atukwatamu tubaye tumugisaako muntu oba mbiro obwokitegeera e Uganda gye twogerako records ezitulaga. So ekyo simanyi tulikyaki fingerdi oba kitegeera bwe kutuka guli oguli ku Uganda then bingi ebitandawo okutereera abatunuliza ebyobufuzi n'abasomba ebyafaayo bagamba nti amawanga Africa mangi nnyo gaafuna independensi naye tegali independent gaafuna obufuzi naye tegeetwala oba tegeeragira lwaki tucha basinga budget ya fenene nnyo echali funded by bazungu obamutegeregeze budget yo mwaka ebitundu bitirivu nnyo bisazirwa sente zibamba zungu United Nations ereta EU ereta Arab League netwa obwochitegeera kitegeza economically tunakuimirirawo being in Africa tuli endowed with natural mineral resources twandiba dibagaga naye tetukute bulungi bintu byaffe ng'amafuta n'ebirala bye tulina okulaika ntugagawala tusajja kule kitegeeza tukulaakula nnyo empola samwera ebintu ng'endwadde zikyatulwa mu Africa sirimu atulemedde emyaka na myaka omusujja gw'ensiri gukyaliwo generally mu Uganda bikyatuluma tebinavaawo ensoma yaffe tendaba ku advansinga tukyali ku nsoma gye baatulekera abazungu up to date awo tukyetaaga okwongera okukola ki okukyusamu obulimu enguzi bye baana baliwo mu ggwanga lya Uganda bantu bava kukolera ensi zaabwe abantu beekolera byabwe konsomi yaffe ezenga ekyuka si ku lw'okuba nti ekyuka olw'omuntu wa wansi wabula ng'ekyuka olwabo abeyagaliza okusigala mu ntebe byonabyona biri mu ggwanga lyaffe Uganda at 50 years 58 years kwetuli kye celebrating currently so on one hand we have so many to celebrate nti tuli independent naye ate bwetuba okuba mu ttooki we have so many things ebyekyetaaga okulongoosebwa n'ebyetaaga okutereezebwa mu ggwanga Uganda obwokitegeera abantu bangi bagenze bwe twatundanga coffee exportation yaffe yagwa byennyanja biki katufulumya ba housemaids okusinga abantu bangi badduse mu ggwanga ebyenfuna bagamba si birungi obwokitegeera kale nawe wetuli ye Uganda gye tulimu as we are celebrating 58 years tulina okutula tekube mu ttooki n'abakulembeze baffe ne bannayuganda bife nyini tulabe wa Uganda gye tugitwala Uganda ku 58 years ebira bigwawo bugwa obwokitegeera 58 years climate yongera kwecyanga 58 years tukyalina abantu ababeera mu njala nyinga muna sizoni z'enkuba 58 years business teziri stable bantu tunakola business ezimala emyaka esatu nga tenagwa obwokitegeera
58 years unemployment yeyongedde ngabo chuulira. So ye Uganda bitulimwe. Dhote tugana kwebaza mtonzi ntuwe tuli tugenda maso. Emirembe wejine bidala ni ate bije mchagani. Betino kuba mtochi ngaba na Uganda na abakulembeza bafuge gwanga lino. Tulabike tubako che tutuko ni chituwa chivyenda. Obo shitegera. Kale no wetu tuli tuli. Tuwa tusigaze miaka ana. Tuwa tusigaze miaka angana mweji. Abamu kufiduliwa tuchariwo. Kwa mbali wa mulima muhafazi. Jakuba nchariwo. Ngatuweze miaka chikumi. Ngatukula century. Musenji. Miaka ana mwebili. Tuina tochi chima soka fe. Uganda liwa rudawa. In the next 42 years. Jetino kutunuli. Miaka chikumi. Okuvakati. Uganda liwa rudawa. Tuliwa mbufuzi ufanda kutia. Owoshitegera. Kale na uwe tuli. Tuino kwa kupa utochi ngawa na Uganda. Tulabe. Tuigo kwa galisi ya fe. For God and my country, neka tumwacho onona, muli for God and your stomach, for which take it. So, but it's too gana kuselebrating, njitukuze, na yetu niku kubwa mtochi, tuongetu lungo sebi inji nyo, evita kukuteleza nga Uganda. Ama nyanze wa Suemanwe, ndoza mubite gede Uganda wa Jehovah, ni wetu likati. So, kuselebrating kwa lungo, kuogena kwa kwanja ulo, kuogena kubela kusele kolonga wejo, kugenda kubeera awo mu state ya Usewaka Buta twagala abageni 130 boka olembere ya covid yajja tetusaba kunganya mwenda mu kisabu that is it na ye buli omu kubeera woli we kube mu kifuba ogameti Uganda ku myaka 5 8 irudawa tuina okutandika kujoleza bisinga kawo ze wasomanwa.